Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mukasagemanya gango mulungi atulaba. Atulipad by Sozo Property Consultants UG abasangi bochirekawo Kamuli Road meters 15 zokka bakugamba nti bagula ebya office salon and restaurant ebikozeko nga biri mu good condition, good shape. Sozo basanga ku mukutu gwa Facebook guli Sozo Property Consultants UG era ne wansawo mu scroll enamba yabwe eyitawo abasozo era situteba mu center abasanikago shipping company abasangibwa ku kizimbe 14 Plaza ku Arua Park era nabo enamba yabwe yesimu weriawo eyitawo ya WhatsApp obo kuba direct bano ba shippinga emali okuva e China paka Mombasa mnako 18 zokka Sankago Shipping Company amoti mukulaba okukwo tolowooza nti bosinze okwettanira okuyimba kikosezaamu ko okuzannyako abana gamanya nti esawa zino bogenda ku Facebook page yange ya Moto Mbalanguzi comedy gyali mupya okitegedde era muntu nakirolaba views na kibe nti tekinayo kikoseza kukikola ki tekinayo kikoseza kuzannya kwange wabula nti lwakuba nti mba nyina okuyintroducinga we ekintu ekirala ne generation enejja emanye nti nakino tukisobola esawa zino nti oba oliawo singa situayimba comedy oba oliawo comedians abala tebandi tufunye ekinyegenyege kyakola ki ko abantu baagala nnyo ekintu ekyenjawulo togenda kubeera ku ekyo obeere ku ekyo baagala ekintu ng'oyiye ekintu ekipya kati esawa zino rain ne gundi ne Maulana they can sing by nyimba zaabwe nungi okitegeera naye nti singa olya Moto wayiya noga nti mbanya akulaga abantu nti comedy tali mulya omuntu asokola comedy alimu ebintu bingi tosokola ku stage n'oyogera bogezi that is comedy nosesa abantu osobola okuactinga comedy ngabula twakola nga side man abuno obuntu bwenzanya sinala bitekala mumu sinala bitekala ku YouTube mubwadde bw'abantu ku Facebook akola ki mugina Facebook page ya Moto Mbalanguzi nti obiraba nti okulaga abantu ndi comedy mu alimu ebika bingi nti omuntu asobola okubeera nga tayogera nenga akozesa bikolwa nga bola Mr Bean oyo ne comedy ali awo comedy alimu ebintu bingi nnyo nti mpolambula kwa nti bo introducing ekintu ekipya wenagamye nti omuntu asoka n'agira kinyo omuntu asoka n'agira kige TV zokanagira nti chiche kigenda nabeera omala emyaka 5 no situbitegera leta ndo kulanga waliwo omuntu omulala akikoze n'omulala najja singa ba comedian abalala 8 batandika nabo okuyimba comedy show comedy music okitegeera kubeera nga boze nyimba badenzi kusengekera madembi obulanzi yimba kuba jezo mulimu comedy mu video ne message naye inengeri ya ddala tulina lolimba batasinikira muli ebinnyo ompulira waliwo abayita batako lutegeza kyo zona video jeziri ogenda ku YouTube channel ya Moto Mbalanguzi batako lutegeza ki era nga bowulira bwana omukazi kuba abantu baza Moto mu chalulimi ki batako chalulimi ki luzungu towulira ngo twasoma ko umusomesa agamba nti alkane ya buttocks esege alkane ya buttocks ntikati buli abantu bamuntu ayimba banango ina kabina utegeera kuno muntu asoga banango ina batako okitegedde bana chuchalo abantu toja kubeera ku ekyo so it is kwegamba gwasazeewo ku modernizing comedy through music exactly ndibogena mu shows afu mulaba Moti ne nyamba production nti enjawulo jetuna enjawulo nyenti tukwa comedy tukwa ne music ato original Amoti osanze challenge ki gwo kuba nti we modifying from an ordinary comedian otambule n'omulembe osanze challenge ki challenge lagwe nkunyonyode yeyo nti ebintu byebimu like especially in this music naddala nti tafunye papule naye ate nga newunya ntafunye papule kyokka ate hit ontega nti ogana okuzanya olimba lo ku radio oba oba ku TV naye ate boddayo wakosanga akana kayimba landirodi kamazi ntegedde bangamba olina olusidiku nti sometimes tukola ebintu nga tebetala oba oluzanye ku TV otoluzanye oba radio toluzanye loluyinenge gye tuyita wala ebintu ebiyita mu underground ng'ekintu guyadde okiremeseza n'ekiyita eno mu ttaka n'ogenda okulaba kikugukiddeko ng'okirina kikutuuseeko nga kyabwa Katonda tosobola kirwanyisa
Okay, yes. Thank you so much. Amoti, tuvugemuko kati nituddeyo kemabega. Amoti yani bamuzaalawa amanya matuufu gwani ebiseera bisinga abantu bonna omulembe guno ne guli n'ogulijja gumanyi Amoti. Amoti amanyaga matuufu gwani. Amanya amatuufu ampita mu Juni Allen. Era nga mama wange yafa yali mutoolo, omukyala mutoolo. Omwami taata wange bamuyita mwami Yowasi Kyeyune. Oyo yankuliza ddala nankubadde si biological father wange. Biological father bamutanga Moses Bakatorahi. Mbara Kashali Wizibwera. Iba kuzaala. Kakati bye byondooza. Amoti, empigi ku bikondo wa connectingira wane naawe. Anti gye nakulira empigi. Gye nakulira. Kuva mu buto bwange bwonna gye nazaalibwa. Nadde obuzaalirwana bwange bwenkunyonyodde. Naye awo nakulira empigi. Wataata wange akyaliyo gyali apoyesezaawo erungujja yankuza mutamuze Yowasi Kyeyune. Amoti wasomera. Of course primary nagisomera isomero liri awo Mpigi balita St. Kizito. Nakati kyali isomero ddungi. Then nenkuba nengende Masaka SS. Museveni wajimalirawo. Era eyo Mpigi. Nengenda Masaka SS, mbabe Masaka SS nengenda Ekisubi Technical Institute. No bangu kama. Nensoma mbya motor vehicle mechanics. Mukukanike motoka. N'ebintu ebirala kyo byanga engineer mu generators no tugende zino pump za mazzi bikyebyo. Kati nge aba mache bena nga kunyongede nti nali mbisoma nenga ekya talent ekya comedy kuva mu buto. Nga siri by mistake. I was born to be that. Kino kyolaba nkola. Kusomero like any other student wakolanga activities chi. Of course nangitanyanga nyezezo mu sports nali nnyo mu volleyball. Wazanya nnyo volleyball. Ne mu school team era nga kwendinga ndikafulu nnyo. Then nebine ebya drama. Ebya drama kubanzikira kale ka story kano kankakuwe rumu. Nayagala nnyo omusajja oyo azannya obwomu n'embuzi. I was a kid. Bamutanga Disani mu biru. Oba akyaliyo simanyi oba ali mu America simanyi. Ngajjuza. Yajuba babuuza basenkubuga abakugulya bajjuza. Theaters ngajjuza theater. Nga asono okusinga group erimu abantu 8-15. Bajja kunyumiza bashira kusemogerere. Oba ina history oyo babimanyi babamanyi. Noyo made in Sereko. Bana yazanyako naye. Alina munne yazanyanga naye balinga babiri nafa. Made in Sereko nakola ki? So omugayo oyo lumajja kusomera Masaka. Aja azanya bwomu. N'embuzi ye. Kati nkya neewunyisa nnyo nenyumirwa. Kati bamala ogenda after 1 week. Nkwata munnange mugamba ngenda kola ki? Naffe tuzanyeyo omuzannyo. Batuli aba babiri. Omu abeera ku mulyango omulala abenga nyambako. Netuzannya. Kati sijjukira. I wish there was a camera there anti. Oba twazannya biki naye omuzannyo gwaggwako. Nga ekitegeera ku stage tuli babiri nti njira nenje kimanyi bwe twakikola naye nga gwaggwako inspired me. Ne speed gye twakozesa nkijjukira ekintu ekyo. So nti obuntu abintu bena byalabibeerawo. Twaliwo omuntu abantu bekaza gamba nti no tosobola kubeerawo n'ogamba nti twali muntu akuinspiringa. Anesinga wakulira mu ggulu naye bwe wakulira ku nsi. Noyo Eddie Murphy okutuuka okukyusa amaloboozi. He inspired me nnyo. Eddie Murphy oyo omuzungu America. Nga neewuunya okulaba omuntu ayogeza amaloboozi ayogeza kino nayogeza nga munaona party yazikoze ki. Ne Madiba omusajja omumanyi yazanya Madiba. Amoti, njagala tutunuulire identity yo ey'enviiri ezo. Obadde nayo for how long? Ndoza since 2003.
style eyo gye bayita batya ey'enviiri era ndoza mot style of all styles hair styles lwaki eyo era wagitandika otya? Nali nnyo omuntu wa nkofiira obukofiira bwenyamba nnyo era bukofiira buno bulinga abarasha oba otegedde akagiramu bwe kati okategedde akajja bwe kati nenka wabarasha obwo nga bagasaba tabogewogi kati ngezegeze nfunye ne ku mubiri naye kasajja katini nteekako enkofiira eyo nyokulaba mbamu eddoboozi liri nnyini lya Buju Banton kwesera Buju Banton yalinga atunda nnyo so nga buli artist aganya okubeera ki Bebe Cool nga akuba adikowa Chameleone akuba adikowa wale omuvuka mutanga Fireman Kakokolo akuba adikowa omulala yetanga Mos nenga akuba adikowa bonna adikowa nenga zilimu eki era nalina kona lumuna nyina kola performance nalina mtanzo kola show ya mukono eyo jina sanga omulemo oyo omusajja oyo Buchaman story nayo mpamvu nemusanga ye Buchaman ningamba atonde nga ine dobozi nga inadikowa nga yeyitane bisere era yeyitangani bisere ebyo kubanga ya Buchaman yalifuna atamaze yeyitangani sijjukira bulungi yekimanya ajjuka erinyali yasooka okweyitanga ebiseera ebyo erya Buchaman lyajja amaze genda Kenya alina ekimba kyakola agendako Kenya n'akola banna Kampala muyimbe nga muddamu aye kati abaduna Kenya ne bamwana nga lwaki oyita Buchaman because of Buchaman you were Kenya oli I think so kati awo Buchaman ne muleeta mu Kampala ntubanda ye nsula fena waleeta Buchaman mu Kampala yes ng'omulese kola ki kati onagamba ntinze njagala nnyo talent nyanyo omuntu alina talent ate njagala nnyo talent yeeyo abantu bagimanye bwoba olina omukisa omwa omukisa abantu bagikole ki because kyoli supposed okukola oba oli muyimbi nosanga omwana ayimba alina eddoboozi ddungi obona tina bali ba artist bonna bonna abawala oba abasajja they will be having bands nga mwabaga nti band ya Chameleone band ya Spice Diana eno band ya Gundi ndi musanga variety ya artist abenjawulo I have a feeling nti Rora ne Gundi surviving nnyo ezo Eagles production nti aliso mayinja banga talinawo hit wesanga ate Rutaya alinawo hit omuntu atalinawo hit ono Gundi alinawo hit okitegedde nange bujja mu show nyinza okuba nsipusanyisiza ate kasoto nakukyamula so Buchaman bw'omuleeta Kampala n'atandika obulamu kati ne muntu ayadda mu mirindi ya mushomo 2000 mu 2000 ne muleta mu shenene kwa Gundi yali ampadde omukisa nyembe naye Orlando katatebe bate sabitegeera kati baba mugala kana kaine dobozi biki sabitegeera awo kati Buchaman yakwawukana kati ogenda mu Firebase kati Buchaman mukubeera nga yamala wakabanga netubanga comedy tainawo nyimba zaki itainawo nyimba ziliawo nti nyingi kati atene nga comedy tumutaddeko nyeki esira then mukubeera nga atene mukubeera nga itandoza jagwira te kuki ku Bobi Wine namuteka mu Firebase naye story ajja kuwa mpanvu naye ebintu bye biwanvu so amot enviri zino olunaku lwe basooka okuzisala bakujjako sente mmeka okuyiiya omusono ogwo olunaku olwasookera ddala okusala omusono saakumaliddeyo nali ngenze twali tulina show nga tutte London Sengo promoter Sengo omusajja omwagala nnyo promoter Sengo era simanyi nti walibeerayo promoter weesa ekitiibwa artist nga ye ekyo tekiri simanyi oba tulinawo kifuna nga munnayuganda opangisizza artist okujja eno mulese Uganda mulese mu nsi z'ebweru Sengo nga apangisa limo zine eziri modern empya eziriko n'abatuuzaamu n'abasaako n'abazungu ababagadinga olonga abazungu bakola batya oti kati muwabeeranga kale manye omuntu ozze kuba muntu twajjanga abayimbi bangi Eagles be baliki abamu balina nga abenga mikwano gyabwe ba obbies bali e Bulaaya ab'enganda kati nga omanya abantu baveeri wanamanizanza okulaba ne babuukira abantu omuzungu akola atya ajja biri ebizungu no way get away give him space ngo omanya obuzungu lwawe kali omuntu kabaddamu ki kati mama so kati mama abana baffe tubazaala byoga bituna mutunuzi biti
Don't start over there. Don't start from there to give announcement, seriously. Bakimuliko kigadinga abana bana mayinja bakinani bana sala short naye aliko kanyama mudira gomanye story empanvu nnyo nayo kunyumiza tebe bulaya nalyo akitegedde nga kyatayagala nga sengo bagamba nti bamubagala nnyo kitimwakola ki temwabalesi ekirala yabalesi ba artist baperformingira ate gwe artist osobola atandika kubeera nga otandika kwekobaana n'abantu abagenda okukulaba otayaya nabo bakuzunze bakuzzeeringa naga mumala kukola performance yammwe munakwatagana nabo edda nga mukoze ekimaze ki era gutambala performance yasooka kuba twakola Friday Saturday weeks bbiri so nga Friday mukola show ne ku Saturday then Sunday omuntu badde mukola ki okutayaya and which was good kyagikola naye nga abantu baiti banakimanya baba bamanyi nti serebu bwajjadde omumanyi muganda wo olina kumubuukabuukizi ng'ekikere kinaabuukira akawuka kati omuntu yabuukanga n'abufutukayo ekizibu by'ebisajja by'amaanyi kuba abantu beesimira kijja bugizi kiti nekyusaako ebigambo awo olwo nga kitegeeza ki ono mwesonyo mugjeekolo tunene Amoti temusirwalirako Alan Mujuni is a comedian. We are powered by Isozo Property Consultants ujja basango ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka era namba yabwe yesimu bweri awo wansi mu scroll eyitawo mpola still era tewa mu center Basankago Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza. Basankago bakugamba nti ayagala okusubula ng'esente zibulako ba topping up n'osubula bwe mukomawo otuuke Kampala ne mwebala buli kimu ne kitambula bulungi. Amoti okyatunyonyola ku nviiri ezi kati mbanzo okola show kati ng'enako mu saluni bakole ki enviiri bazikeevo London mu saluni saluni ya Munnayuganda Richmond bwasoma kati Richmond zoyo saluni yalinamu n'abantu abamawanga ag'enjawulo yalinamu abagaboni abanagana abasala enviiri kati omugaye yali munagana nangamba you are an artist ne mugaye yeah I'm an artist nanga I want to do something nyakola ekintu ekyenjawulo mu mutwego ngamba okay nino kulaba atandisa gira kyako mulwa obuntu agira kyagwera ngino kulaba obuntu bukoze iki nantamye enkofiira nisaddamu kuzambala okuva olwo era bwe natandika nengula neka machine kubana machine so oyo mugaboni yakuteekamu obunyiriri buno kaneka machine nenkalaba nenkagula nkobe nagambye natuka Uganda nyetaaga omuntu nfuna omuntu mpolampola benga akola ki nenfuna abantu abamanyi okusalira abamanyi okukakomola obulungi nekatuwakagira bulungi nnyo mu mashini yange malonya ninjiza mu kasawo neŋŋenda so otambula ne mashini yo n'ogenda ne bakusala n'ogiza mu nsawo exactly wagigula sente meka mashini esala enviiri ezo bagiguza nagigula pound ya 3 pound ya 3 gyemitwalo emeka kandabe kuba pound ya 2 mulimu emitwalo 6 egye Uganda kati wala emitwalo 6 emula 6 n'endala 6 size za 3 sorry pound ya 3 10 mitwalo 3 esajja mitwalo 9 kati ezo enviiri ze bayita batya iyo style gye bayita batya Amoti style ya bei kati wane Uganda ono mujasi line yemu ewerera omwana Kampala Pirates ngate kuli sports wear bya bei nnyo situ tugende mpola line yemu bweti ewerera omwana Kampala Pirates ngate kuli sports wear buli ajigezaako mutemu wala bagezezaako style yemu ne bagikongokako ate tubalina machine yeyo afunye muntu n'amwagula ine enjala n'agira ati gomanya kiri mu ggwanga Amoti olwaleero luno mulina ekintu kye mwali mwatandika akaama kaccogamu akabadi k'omwaka era kati tubali tukyakola gundi ezo akabadi k'omwaka tubali tukyakakola era mwena bakwansi sikututeeka mu ofiisi yaffe
nibadde nkulaga posters biki just enjawulo ebadde eriwo nti nga situkyakola mu kifo kiri twakolangamu edda eggaba abantu kyebali bamanyi olw'ensonga nti ebintu bikyuse tubadde nga ebifo babibookinga dda aba Eagles baani yali kibooking emyaka egiwerako ate nga nekyenyini ekifo nga kiri expensive nnyo ng'ebintu bikyuse nnyo edda ku radio ku TV stations akalango wawangayo emitwalo 10 okubira emitwalo 5 akalango ne kalaninga naye kati miliyoni akalango kamu miliyoni nimbye omuntu okukubira akalango kati omuntu oyagala obulango 15 olunaku ogenda zijja wa sente ezo so netulabanga industry yaffe sinze nze kanga amalula nkulanga industry esanyalazidwe abantu abaana balina talent bali suppressed banyigiddwa tasobola kuba kukiyekolera nti omuntu abeeko awalange ekintu kyomukulanga bisigadde mba promoters abalina access yaba sponsors amoti ensangi zino namwe ba artist mwatandika okwetegekera ebivulu that is nga kivudde kuba abali unprofessional promoters ba promoters bali unprofessional abamu ayagala akutegeke sente zazikuwe nga shewedde okitegedde so nga ate tulinamu sente ze gwinotegeka biyo ne biggwa bwe munakwataga gina akola performance bulungi kati ayagala bwe bimusala mugabane loosi ontege so nga ate nga nawe bogera mu studio kola oluyimbo bokuyiya ka comedy ko koyiya tomuyita nti jangu onjizeeko byenkola ki obontega kyenjogerako ogenda okulya ogundi adduse promoter gundi adduse misinde tasasudde ba artist kati nabo batukabambe ne banyiiga mulaga katugezeeko kwetegekera ndi akatono dhani okubeera nga omuntu aperforminga bamukubidde endulu bamanya afunye sente naye ng'oli omuntu amuguse mwatandika ddi okwetegeka ng'amalula of course ife twatwalira ddala ebbanga nga mwetegekera nga twetegekera naddala ezo she nnene nnene ezo nga ffe twetegekera era nga ne ba sponsors bakola ki kyo kijojjukira gye mwali disappointed ne bitatambula bulungi gye mwali mwetegekedde I think mwamalula twakolako negaana reason being twalinga ku TV esonga abantu bakola ki tulina ebigwa tebiraze ng'enkuba tewaliwo show nkuba gye yabateteganyako sorry excuse me kati waliwo show ebyaddala twabookinga Easter era gaba nyini ntubookinga $1,300,000 tuziwaayo owananyini kifo ekyo tugenda kola ku Easter then wajjawo omuyimbi simanyi bakyaliyo bamuyita yayimbanga oluyimba engatta egudde olubege injini akateregga kati yajja n'oluyimba lwe engatta egudde olubege ng'ayagala ddula nkinga yajja ne ssente baga nti omuntu yajja ne ssente ezaddala kuba omuntu otuka kupangisa ba artist ab'enjawulo yapangisa ba artist bonna kyenkana bomanyi mu Uganda abamaanyi za firigo mwali omu bakinani kamiliyoni bebekulu bebewaini bandezwatugende abayimbi abaali bonna Juliana bonna nabawa ssente nga alonkinga oluyimba lweruza kwaliko oluyimba nziba 2-3 olwengatta egudde olubege biki kati n'agenda mu kifo ekyo gaba n'akwata $7,000,000 n'aziwa ki nyini kifo kaba tuli awo nyini kifo n'atukubira mujje tunyeme beetaagamu ntugga mwami kino wanuka oba mumanyi oba akyaliyo simanyi mwami kino wanuka kati batabanyike akasente kano kakano tumugamba teki atulooza batupangisiza kyalinawo emikolo gy'embaga oba nde oba tumugamba toyanziza muzeeyi olinayo ogundi sente zammwe nzibaddiza tumugamba nti ye tekiki twakubudde tugize tugenda kukola ku Easter waliwo ampadde omusanvu mugulina ngumudize kofani akaterega agenda kola nogundize mutwale sente zammwe ate kino ekifo kyani muga ekifo kikyo sente zammwe sizibaddiza nti ozituddiza muga naye ate kati tubadde tugira kutandika kulanga lwaki tunatandika kuteeka ebyebigamba zibadde tunakola ki tunateekamu kulanga tutaddemu sente zaffe tubeera disappointed tusooka tupoyesa tulowooza we tugenda okukolera ku Easter tukiri nga tubiviirako ddala katulinde batupangisa bupangisa kati tugende tukube kati olunaku olwo kyemanyi buli muntu alujjukira era buli omuntu wogerako omuntu waliwo Easter eyo buli omu agimanyi eyo Easter buli muntu agijjukira enkuba yatonnya va kubine muga nti yatonnyeko wano
wabula enkuba yatonnya Uganda yonna kubanga kwolwo neyalima namakula yali alina omuyimbi gwaleese Omumerika ebiseera nga amutegese naye nga agenda kubeera wakuwa kusumi enkuba neetonya okuva ku ssaawa yatonya okuva ku ssaawa 12 ez'okumakya neyingira emu neyingira 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 emu 2 3 etonya kubanga abantu nze kugamba nti Uganda yonna kubanga twalinga tukubira abantu ab'enjawulo n'okubira Eagles muli watuli eno ekiri eno enkuba n'okubira omuntu tuli eno tulinze ndi ggulu kiri kitya Koko Finger nagamba eno etetema ngweno nzanva ddi awulonga ategeza ki enkuba mpitirivu ejiro tutta kadem etetema ngweno nzanva ddi Koko Finger naye bamboneza yategesa akavuluka eggulu kuga nti yawunga kuba Koko Finger amanyi okwogera Oluganda naye watukogera olwewaabwe nga ddala kyamusukkako netugamba Katonda nga atwagala kati yeyinjini akateregga abayimbi kuba yajja ne ssente va ku bino ate nga abayimbi yakyamuka nnyo nti yabasasula n'abamalayo va ku bino balinze kupafominga era abayimbi ne bayita kaweevu ne balya akasente kaabwe nga tewali abakubye ku mukono twagenda okuddamu nga yinjini akateregga basooka ne bamusibamu n'omusibamu awo n'amaana adduka simanyi gyali oli omu ku bantu abaleetawo embeera emyaka 2 oba 3 emabegaawo walabikirako ku kivvulu ekimu nga weemulugunya promoter takusasudde n'otula ku stage n'okunga abawagizi bakubanjizeeko essente kyajja kitya era ekivvulu ekyo kyaliwa ekivvulu kyali ku keke beach erigabanayo kati omukulu waliwo omukulu yategeka nendoza manager wakinaku zino manager ba artist amita Dirisa Budiru Media endoza byebyo Budiru Media ndoza bamita Dirisa kati ateka show atulanga kati mutulanga tiyatugamba kuti yatesa naffe gandi bane date wait mbadde nyo ngomuntu ali professional kati manager wange namukubira mugamba Dirisa ngakusinga twogere Dirisa amugamba siriwo ndi wala bikibi kikatola naddamu namukubira nga amulengedde ku ka hotel kali Makinde bakaita Pakalast amulengera atudde amukubira Dirisa nyatwogere asiriwo ndi up country nenga amulengera wa manager nangamba nti omusajja wonzi sikola ki simutegera kwa madde mulengera ku Pakalast nangamba ali up country hoze kali muleke tunamulaba kunaku lenyino lwaki olw'ekivvulu kati naku lw'ekivvulu tukanze ne tiimu yange bulungi squad yaffe nga bw'ogimanye ya New Amarula Production tuli mu kivaani kyaffe tusazeeko kati ngamba Dirisa mukubira essimu kuba yalika yandaba n'okundaba n'asooka akola kino yeekweka n'asigala ng'ayogera bwogezi ku simu naye nga tayagala mulabe ki physically bwansindikira abantu muga Dirisa jangu tukole ki twogere tugenda kutuwa sente mmeka biki byonna ndi busy sigala kujja nga masindikira omwana amusindika ajja n'emitwalo 10 n'emeka 15 kati ngamba omwana kali sente azinkwasa katuva ate yamukubira namugamba simibya mugamba nga sente zimpe nemuzimuddiza omuvubuka ndoza agenda kwongerako akole ki ndoza tebe azizza emitwalo 15 Dirisa ndoza n'akola ki simu nazijjako kati nze kyenyina okukola kuba abantu bakoze eki abantu nga kuba abantu bo tebagala kumanya kuba teri muntu kati nti bizze buzzi bano babbala mbone bewayo kubanga babeera professional nti bw'oba omuntu ali professional n'erinnya lyaliteekayo nti bino bitegekeddwa bala bitegekeddwa tiketi ne promoter babanga muyayi tasobola kusaako ki kampuni linnya lya kampuni ye kati kyenalina okukola nga nkwata tiimu yange mbaga tugende fena ku stage ntuuka ku stage twagwa na bugwi atuba tulanze microphone tuzifuna nainako ne babounce kubanga tiimu nyina nene abantu bali 9 bulafu tuninga 11 kati tiimu erina tusobola kubanga tolinako security muntu akola ki abagadinga kati ne bakanyama bange babiri bakola ki
nabo balinnya ku stage kati nkwata akazina lombuuza abantu bannaye mwayingiridde bwereere nti twasasudde tebabaggyeko mmeka nti mutwalo waliyo nembabuza waliyo omuntu ayagala okukolera obwereere tya mwanjagadde nkole nga sisasuddwa tinedda sente zange bazimpe bazikuwe mwagala bazimperemu nkukutu mmanju bamwagala bazimpe nga namwe mulabako bazikuwe ngaokolaki nga naffe tulabako okitegeera nentuula awo nenga sente bazireete bakize batyatya poliisi eyetolodde awo poliisi ekoze nembabuza poliisi mwamwe mwandyagadde okukolera obwereere nga banyinyabunye muntu bagamba nti ate nga olaesi twaliwadde omuntu agamba nti tewali wa security nakolaki yatutaataganya nga bonna bagamba nti bakole kuba nabo balina osasulwa olaba tosasudde artist kati ate olwo security okitegedde olaba obusiru obwo kati ngaomuntu asinga okunnuma ate nanyini byuma omukwano gwange ebima bibasobola byokya olw'omuntu alina professional jejje abantu bakaayi sente bazikuwe jejje aleetayo emitwalo 2 abantu bagamba ali kiki ekigenda mu maaso oninga omanyi abantu bagala kwegira kumenya bitebe ayongera emirala 2 abantu bagala kiki mutwe ayongera emirala 2 nkaaga tuli kuki abantu baga tuli kuki bane ayongera emirala 10 bazibala nzamanyi bane zirime 7 ziwa ze 7 tukole tugenda kukuba kugenda abantu nga mulaba mwanyo omuntu ekisawe ekyo nakigundi kyonna nga kikola kiti abalangu mulaba osobola okulaba mu byagira tujja kukuba kogeza n'okola bizi sente nga azikwata azikola ki baziweza nga tutandika kola performance bulungi nga tuvaayo then nkeera bifuluma ku mawulire ebikibakoze bitandika tama kuti yakoze ensasagge amatu wakayiwa ebivulu bimeka roughly biringa bina wana kimu kyali eri ku Mavini Hotel Enatete era byebimuko abantu kuba najja na Mavini Atete naye batulanga nenga omuntu akulanze tayogedde naawe kati gwe erinya lifa bagamba amoti atubbye okitegeera gundi artist gundi Kamene atubbye Bebe Cool atubbye Bwebwine batubbye nenga nyakso sense omuntu ono alina omusasula aganye omusasula sente kuba muntu wazene ku kifo ku venue atuuse nti muwe sente ze agenda performing so echa Mavini abantu bali mwe bali already katulumu artist sokola nga sijja performing okuganya kumpa sente notama nogenda ne abantu babamanyiti obabbye kati nga nyogera ku stage magaba nenzenzize mundaba nti nayakola ku Mavini nagaye bane nzize mundabe nti ndi mwetegefu kuba kola ne team yange yino ndina nti naye promoter aganya kumpa akasente kale n'olwensonga sijja kusobola kukola ki kubaako kyenkola novaayo wali ensasage enkeera byaggwa bitya simanya waliwo akavuyawo abantu besimanyi nti butebe babumijiza babumenye kuliko ndoza n'omuntu eyafa nyini kifo nagamba atya nagamba amo nti kyonkoze mwana gwe kyonkoze toddanga wano kati yenga amanyi kuba yenga nanyini kifo tiyamanya story era nenvuga nennyonnyola mwami Mavini mugamba ensonga yabadde bweti nenzija ntereza erinnya lyange wabula obuzibu bwavudde kuki kwoyo omusajja yakupangisako ekifo golina okuno yandoza namunoonya namukola ki infact leka yamusiba yamusuwinga Mavini yamunoonya kyo kyendala gye wayiwa endala yayuga yali mubyalo eyo yali mubyalo eyo waliwo omuntu yali ategese syo naye nenkola ki nogiyiwa sikugiyiwa buli olina okujja obulira abantu amazima kati ye yayotegese yesootinge n'abaki n'abantu kubanga oluusi ogenda nolowooza mnoga kati ngende ate nzire mu mateeka nzire mu mateeka ngende ojja kweogera gwoteekamu ssente ogenda ku poliisi owaabe
ono yanzira bwati ate bamunoonya kuva obudde bamunoonya tebamulaba biwanvu ate olina okunoonya pangisa balooya bajje bakuyambeko nga process mpanvu nga katinze shop n'obulira abantu amazono gaba nenzenzize sagala munyigire naye omuntu aganye kola ki tofa kubidirira nti abantu okwonona ebintu by'abantu andi kati awo kijja nti bobo singa bwe artist akikola ensi ejja kufuna aba professional promoters abata exploiting amanya g'abantu kubanga erinnya eddikola si kyangu naye ate okulyonoona kyangu olw'omuntu eyegwanyiza ebyalina endowooza eye nga alabira wano kumpi okitegeera tuli ne Amot ombalanguzi oli ku Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Kasage manya gange era nga nkugamba eno sinziro kubanga otulaba tuli powered by Sozo Property Consultants yuja basangi bokireka okamuliro meters 15 zo kenamba ya bwesimu weri wansawe yitawo at the same time still basangibwa ku Facebook page bajita Sozo Property Consultants UG still tuteba mu sente abasan Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park Ekizimbe 14 Plaza GF07 ye office number ngabano basubula bagaidinga okushipinga nga kotadde n'okuddukiriro yagala okusubula nga sente zibulako then oluvanyuma n'obasasula bano enamba yabwe yesimu abasan Cargo weri wansaawo nabo eyitawo tuline Amot muzanyi wa comedy Amot oli mufumbo ennyo n'abaana ennyo n'amaanyi ennyo n'abaana ne mufumbo ennyo n'abaana kwamanyisa ekiba kidda kumi n'abaana obalirwa abaana golaba gyekiri tekiba na fair okujjako omusajja kyandibadde kirungi n'obala abaana nga bakulaaye tugende mulambola omusajja omubuuza nti olina abaana bameka n'akubulira nti namuwendo bwe guti kinyuma nga bamaze mulaawo kinyuma kiba na fair kati watya ogambe olina abaana bataano bigenze ku social media bigenze ku TV buli muntu agira ki otegedde kyokka okyalina enkwaso ennamu obulungi amajjo okyalina mpaka bagaba amajjo baffe tubana amajjo abasajja simanyi oba njuba simanyi kyalina enjuba kyalina enjuba namu bulungi enkeera ofunisa omwana omulala olubuto omukyalo omulala olubuto omwana akula agamba ogwo obala bataano yalaba te wa mukaga wanga tomubala okitegedde kyalibadde kirungi nnyo ebibuuzo ebyo ebyokwogera abaana kuddanga nga bakulaaye naye baati balina kulaawa bakulaawa nga kiki ekyendaaya kiki ekindaaya okujjako omuntu atuka okulayira mpozi wakute ne mukamusajja omuntu nagaa nti katukubonereze tukomye Amoti abatutumufu bakoze emikolo kwanjula mbaga ogugwo kyewunyisa okuba nga teri agwira mu bifaananyi butereevu anti kati nze ogwange mbadde sinaagukola naye nga abantu nalina bagambako dda nzijukira edda nga wali omukyala yajja wabukedde dda ku muntu w'abantu nga akatandika infact I was the second person ku programu eyo kuddako bakasirya eggwanga then naye nti emikolo egyo gwe gujja kukolebwa mukama wanaaba mpadde obulamu omukolo gujja kukolebwa ogwokwanjula twala tugende embaga kubanze okwanjula kwange nyine engeri gyenkwagalamu okwanjula njagala kuba omukazi engeri yokka gyinza okukola ki okujanjaba bamwanjudde ekyalo kyonna kitegere nti nkoze ki ate n'ebintu byendeese ekyalo kyonna kikola ki kigabane ku ebyo bigenda beera bingi nnyo iyo of course abantu abasinga bagenda okwanjula batwalayo bibbo okitegedde ate nze nga njagala mutipa bwaki bwa musenyu oyagala batwalira tipa za musenyu nga bolaba nti kano ak'omusenyu kajja nga kaliko nnyaanya wabeerawo obutungulu wabeerawo akaliko bulubandi wabeerawo akaliko ennyama wabeerawo n'ente ennamba newabeerawo ebintu babuta bwaleefu kaleefu akalanko kaliko green pepper newabeerawo akakaroti newabeerawo akobunzaali otegedde buli kintu kigenda mu tipa exactly so era muzeeyise kajja era wenaba kwanjula era naye nja mugamba kuba olujja linza okuba terumala muzeeyise kajja ye muko taata sezaala wange Haji Sekajja nti yekenyiba basobola kuba alina ettaka ddene ana n'ekisaawe yekiteredde kati manya ga ebintu kidala bakiteekewa mu kisaawe kati bwomumotoka bujjenga kayiwe ennyaanya kaveewo kakaroti kati myezi 3 bantu bali
balya ojjaka nojjawo kinojjawo ebintu tebabipanguleko kajja kuyiwanga buyi kajja buyi kwento banapangula tibudde tewali emikono gyayo okitegedde ogwo gwe mukolo gwo bwagala bwentyo kati bo ebyebibbo byo bijja kukola ki kiri gye bali ebyo nze kubanzi bwentyo kubanga omuntu akuzaalidde abaana ate oleeta bibbo yiwaawe ekyalo kyonna ate kuba omwana atakuzibwa muzadde omwe akuzibwa kyalo bwe kiri nimbye bamubuulira mwana gwe tokuyise bulungi byekyo kati ate oleese ennyaanya oleeteddeko maka gamu nga oleeseddeko so gwe koleete tipa y'ennyaanya omuntu ava eri bw'ajjako ennyaanya mukaaga bw'agenda bw'afumba n'enkeeradde myezi ena bali ku nnyaanya ezo bali ku kibunyabanyaba basalako bagikaliirako ere ne kuvunda bagiwanika awo mu kisaawe basalako omuntu bw'ajjako seze enteekateeka z'okwanjulwa kw'enjira ki koyagala era bwe naba nangiridde kimanyi abantu abakirabe bwe naba ntandise mujja ne munkwasaganyizaako netulaba gye tukikola manyigo weeteese tesoggumidde okubikola anti kivula mbadde nze ntandise okusonda mpolampola naye kati ate bwokyemalirira kwananya nkyeggusize nze bwomu ne baga nti ate obeera weyisiza bwebanga atalina mikwano obanga ayagala ogamba nti ate gwe so naba bali bawulira essanyu nga baga nti amooti nkoze eki nange nyina kyenkontributize kukwanjula kw'omusajja ono era nja kufuna olunaku mbabuuze tuteese deeti kijye mwagala tukikole ki tukikwasaganye embaga ate nayo birala nkwaddeko byakwanja then ate nembaga nayo naye erina ensasagge yaayo era nayo yakubaawo naye ate nayo nga kyekyo ko tosobola kuba mbaga nga oli serebo ebintu ne bigwera mu nnaku bbiri lunaku lumu ojagala mu bbanga kyembagayo saagala nnyo kubbira bibuuzo Amoti njagala tutunuulire olwaleero okola ku beat fama wova otya kusimba okudda ku beat era what went wrong nothing went wrong era sina we nali kale nze sindowooza sigobwangako sigobwangako mu kifo nti mbansazeho nkola n'omutima gumu ate mbanvudde mu kifo nvaawo mu bulungi era radio bbiri zokka ze nakakolako era bwe nakolera radio simba okumala emyaka njalinga 10 n'omusobyo then ate katonda alina engeri gyakolamu ebintu sometimes oyinza okuba nga obuvunanyizibwa bukweyongera naye katonda alina engeri gyagaziyamuko ku mikisa gyo olabe nga kiringa bunoga nti badde olina omwana omu n'ozaala owokubiri ogenda okulaba nga enyingizaayo eyingiddwamu ate okulaba nga waliwo opportunity kofuna akasobola okufacilitatinga ki obuvunanyizibwa obwo so nange wekyali naye obuvunanyizibwa bunkoze eki bweyongedde naye okulaba bankubira essimu omwami bamita Joel ebiseera byali akolanga programs director nankubira essimu nangamba Amoti tukwagala ojoininge okole naffe capital ekweta kwaye sister companies nti beat eri under Capital FM tukwetaaga kibeera bino offers ziri bweziti kati nawulira nga ninganga olwo ekintu ekijjanga kya Bwakatonda owulira nga olinganga olina omugugu guba kutikudde gubaddewo ekise then nengende wa mukama wange nemugamba kuba simba oba ojaga yakutonda okitege yakutandika tosobola kumala gadduka oba kutandika bambu birenga mukama wange ofa eri bweti kusobola okufaafagana nayo n'ogikyusa n'obeera nga ebyo n'ogidabolinga oba n'ofuna engeri gy'ogiramu okuleetawe naga nti nze budget yange wano weekoma namuga kati kange nenkoze ki kanfaafagane neki ne beat era wekyali era kusimba ngendayo bulungi banyanirizira bonsanga izo gandi mukozi waayo okitegedde kubanga tulina history waffe ku beat okola shoki nti ne ku beat na week ezo oba myezi ebiri egisooka wesanga oyogedde ki oyogedde simba naye bakimanyi otuka n'opiki yange kati lwa beat FM kati beat ndi myaka nayo kyenkana ngenda kuweza myaka 10 myaka ngenda kuweza myaka 10 kati okola shoki ku beat mu kusooka nali nkola by the way natandikirawo ku makya kubanga by the way nalinga ku simba nkola evening era nali kama olweggulo bansindala nti webakano obeera mu bidongo byobedde mu kimu shows biki kati webaka era n'owummula bulungi
kati ate bino birala kati najja ku beat newunya nnyo nga nzukuse ku saa 11 ezokumakya kati ngenda okuvuga emmotoka nawunya nnyo nga nsanze jjaamu nagamba era ekyo nakyogera nga nti ensi ekeera era omuntu bwobanga ebiseera by'omuntu wakola ng'okola laggulo emirimu gyonjala laggulo ojja olumu weekangemuko weekolemu otegere ogambe nti kale kankyuseemuko nkeereko nabe ensike abantu bakeera abantu bakeera ngena okulaba jjaamu wonna mbwayise kaleerwe awonna saa ziri 11 kati saa zino ffe tutambula tuba naku zino nga bubalaba kati bakitumbya nankani tuli mu covid-19 scientific n'ebigenderako nti neera nti ebiseera biringa olaba ne bweziba saa 10 nga mubadde mulina gye muva wala onkola emmotoka ziri mu kutambula ziringa ezitambula emisana saa 10 zakumakya ng'abantu bazuukuse dda abaleeta emmere mu butale abasuubuzi abakeera okukola ki abagenda mu lufula mu nte abakola ki ab'amaduuka abantu bakeera. What is your biggest challenge on radio? My biggest challenge eri wano mu you perform amalula staff ebintu bya amalula ebya comedy nti oyinza okukolera mu kifo nga kiri wala like maybe you are in Kasese and you have to drive back to Kampala okole ku makya kati nga bakuvuga era sibadde bakuvuga naye asimu tosobola kubeera nga weebase mu motoka era obeera ozimuka busimuka wamukamuka gwa kumukinya muhampu bikibina kugamba tobona bwe bakabiri awo kati nga olina kujja direct olina genda waka olina genda direct wa ku mulimu kati ku mulimu n'obeerayo n'okola neera nga omanyi nti otwo tubbi ne tumalira tukuwambamuko banno ttiimu gy'oba okola naye webanga eri cooperative yekwagaliza tebasirika busirisi bakoonako nti waayi tugenda ku mpewo kiraki okitegedde mpolampola naye nti ne mukama we nyini n'abaana naye nga asobola okuba nga bambi alwana mukama wange naddala programs director mutafaayo bamikola nga bw'otunuulira kavuyo ku radio from Simba to Beat how is that curve eri flat yaka oba ekya shooting? No, of course yakamu reason being nti ate natandika gundi ndala omwana nagamba nti natandika ensi ndala waddayo buto kati olina abantu bosanyusa bakumakya ab'olweggulo balina bannyini bo kati ate nayo nsi ndala y'olweggulo oba ogivuddemu otandisa ekintu kipya nti balina okutwala obudde okukola ki kubanga lulini ne munalina akatandika ku gundi ku beat ngolaba abantu bwenkola nabo bwogerako banaye katongole kasada ate nga naye mwoli n'eddoboozi baliwulira kati saa zino basobola okugamba nti bakwogera ku banyuma bwa mukunja nakacwamoti ekitegera nti kiza nawe wagifuna gundi yeeyo okumakya kati naye bakutegeera kati ate eggulo wabulira wagwa kuba tebakyakuwulira ab'olweggulo skodi eyo so ensi ebeera bwete ensi erimu tulina skodi waliwo night shift team no sleep newabeerawo Amoti wenyumiririza ki mukola ku radio? Of course nze ekyenyumiriza kukola ku radio nti still nti radio eno toba kumatu g'abantu naddala ffe aba artist ntova ku matu g'abantu ate tusobola obyawula nti ate radio modula radio ngeri professional nti tebika mbwate byaganye ekitegedde otegeeza ki waliyo radio mumbeera eno kuba waliyo abantu waliyo radio stations nina mikwano gy'abakola ku radio stations ez'enjawulo naga tumaze emyezi 3 tukola ki tetuziraba kati nolaba nga radio eringange talina management buli muntu yeyiya bweyiya asaziza omusawo omuganda aleese eki akoze eki buli omwanyi yetetenkanya bwetetenkanya kulaba nga abaawo okitegedde naye ate mwezi baba bika birango naye ate olaba nti ku radio gyenkolerako ogamba nti ne sente zebateesa ntibanateesa nimujja kumpa emitwalo gyange 5 ogenda okulaba bubwezi omwaka okulaba ate bongeddeko bakuwadde 7
ogenda okulaba bongeddeko ganga bo tebafaayo tebaba kiraba sente bazifuna ne bazisharinga n'abakozi okitegeera nti bakulaga nti naye osanga radio nga sente ze mwateesa oba bakoze nnyo oba tebakoze nnyo zisigala zeze ekinene nnyo kye bayinza okuyamba kuzisala wasoma kuzisala kutandika kwekwasa okitegeera naye olaba so capital birala tebikoma sente zo tezikoma musala tegukoma okusinza ku nkola gy'oba okozeemu bali professional balina tiimu ekola ku research ebintu bwe bityo ate olimbadde olusimbe besa experience ngako mu kusooka omuntu asobola okukola ku research n'agamba wano nno tebabawuliriza mu budde buno ono nno omulaba nga abakoze eki abagudde mwerwaneko bwekityo so kyekyo kinyeremiza mu radio nti afuna akasaala k'omwezi kati sawa zino nsurvivingira ku radio mu mbeera gye tulimu ya lockdown. Yes. Thank you. Amoti, how is home? Waka wabeera watya like abaana bakupasivinga batya abaana bo bawala ne batabani bo plus n'omukyala bakupasivinga batya how is Amoti at home nga taata? Amoti of course omuzadde osigala oli muzadde era otwala obuvunaanyizibwa abo bakwata abantu kibasesa nti nyakola Amoti nga bwali mu biseera eby'eddembe nga muzadde naye osigala oli muzadde naye ate nti ng'obalansinga waliwo otuuka amaka agamu nga ate omuzadde ayitiriza nnyo okubeera serious oba serious bamusukkako nnyo n'abeera serious nnyo ebitibwa n'agira nnyo nze taata n'abaana saagala bansembeze bwe nzija mufubutuke mu ddiro muveemu namudduke mugendezi mpaka batanana kugira bayire batana bagoba ngabana badduse dda emisinde nebo banga ddala oli freestyle boboji chetagalo mugati kino kirungi kino kikoze abana baku addressinga batya ewaka how they address you daddy tata Amoti bampita daddy mama abo yate yayina erinnya lye yampita nange nyine erinnya lye nkola ki omuyito oti omuyita linnya ki omukyala mama Ludigido Ludigido kitegeeza wa ngena bumanyi Ludigido okudigida mudigize yena akuyita atya kirikiri olunga ategeeza kikiri nange yamanyi simubuuzanga akuyitidde kirikiri kumala bbanga banga libwezinga myaka 7 ng'akuyita kirikiri kirikiri kyekuusa ku ki olufuna bufunyirira ku n'omubuuza mugaye wabijjawo ebyo so abaana bwe bakulaba on TV bwe balaba wakawo on TV for example okyadde ku TV nga otudde nabo wakaawo how do they feel olwedde bakiri wanagamba nti nga omuntu nga nazaalibwa I was born funny kuva mu buto nga omanyi omuntu in fact batumanye ogamba abaana omuntu baga nti omwana ali stubborn okitegedde obeera nti bakulabiddewo you are born star you are born a star omuntu baga nti stubborn bakuba nti balooza nti wafujja bikinenga ekigambo ekyo kiri star then born you were born star so kati novula musomesa asologa nti yo omwana oyo andibadde akola bulungi but is stubborn so ne batakirowoozaako ekyo nti oli ozaaliddwa munyenye ozaaliddwa ngemunyenye that's how I interpret it born star kati n'abaana bennyini abaana bali stubborn Amoti they are born stubborn mu baana bo muno mulimu omwana ali mu kulinyira mu bigere mu bintu by'okola nkyenkana bonna kibala ennyimba ezimu ennyimba eza comedy ennyimba z'ennyimba ez'amalula mwebali the acting mulimu abaana mulimu olwoluyimba olwambangwa bwe balimu omulala yafudde pasita ne mu comedy bino byolaba bino tuzanya ku Facebook byolaba ku Facebook ne YouTube mwebali acting nakuba tusobola kunyanga gayibuga nti yoyo that is good bakumire mweyembeera yes because bakyagala bakiri ate nyini bwogenza mu speech days abo zisa speech day nogenda ng'omuzadde kuba bw'otula eno mu maaso wano ate abantu abazadde focus bagijja kuki
tulaga bw'otuuka ku ssomero ly'abaana kiba kitya ng'okyaliddeko abaana bo gye basomera? Nzija bali mugundi mpola mpola nzija nsooba singa bamazze mu biseera by'okusoma nzija mpola mpola nga nzija nsooba kuba abaana ate bakulaba nobwoza simanyi nsasagge kusomera eba y'amaanyi essomero bange erirumbiddwa ki komedi ono wa waakutuusizza wa waatakutuusizza woolaba nti kibulamu komedi nze ni musanyufu nnyo nti komedi abantu bannayuganda bamu appreciate nze kinali njagala bamanyire nti kino ekintu gyekiri ne mu nsi endala zonna zonna komedi gyali bave mu bintu biri ate bannange ennono oyogera otya ebbeere ate bandibadde ggwe oyogedde okukiisinga kyandibadde ggwe ate oyogedde ogundi bannaye mwagala tukola ki nedda ebintu nga bina okwogera amazima noyogera nti ate ekinasesa omuntu kuba mulimu bakomedian nakola ekintu ati kinawe kijjira bakuyise ku mukolo gw'abaana gundi y'abaana otandika kuleeta bibozi bikomedi by'omumabaala obireeta mu pate z'abaana awo kikola ki awo waleebeera obuzibu awo naye nga komedi nze siminaako buzibu at the moment nfunye emikwano at the moment abantu bamu appreciate nze kitwatandika mu Uganda nti abantu bakyagala ate bakyayongera comedians bakyayongeramu amaanyi bayiya tebatudde buli omu yerwanako groups zeerwanako kulaba nga zituteeka comedy ku level wabula ekintu kiri kimu nti abaana bonna bonna babe bayimbi they have names comedians bonna balina amannya bamanyikiddwa but they are poor baavu lwaki baavu government answer egirina it has the answer answer egirina omulamu asigwa kwata sente noziwa gundi nti nkwata millions zizo nkaaga nti waliwo ekintu ekyo balina okukola bakimanyi ng'omuntu artist asobola okufuna mu kintu kye mu wakawe nga tagenze na ku stage ne nyimba ze nezigulibwa album nezigulibwa comedy we naagulibwa bannayuganda abazanye bannayuganda nabo bafuna mugundi wa mu movies zaabwe zebabazanye nga basobola okufuna kasente otherwise tosobola kuba muntu million nkaaga oba 5 ne beziba 2 ziteka okuggwawo olw'ensonga nti source eno gyani badde akola ki nti copyright law terinabeeramu kwasibwamu maanyi nnyo nti balangirire nti bannange kino bwe kiti nesente ne bajja zituwa banaaba zituwadde nga tebakoze ku kintu kya copyright law zigenda tuggwako tunulenge ente kivulaana guno gwakana kati waliwo baatisa babawayo kasente oba oli awo bamuwadde $1,000,000 weeks 2 n'atema omulanga government sigitegeera nze ngenda kudda eno bamutasala amagezi ngenda kwetuga yaye maama okitegedde ninga injakyo sense nti naffe twandibadde tuwulika kyovula nemune ebya covid-19 ba artists batono nnyo agamba munze nkoze eki ndese donation ya kawunga they don't have money. I know. Amot njagala otusigire ekifaananyi ba artist bayingidde ebyobufuzi enteekateeka zo gwe ziyimiridde zitya? Nze of course nadde ngenda kwesimbawo Nansana municipality era mbadde nkyalemeddeko ate ekinnemeseza era buli omu ambuuza Amoti posta zo zikola ki tetuziraba sinawanikayo bipande kuba sente z'ebipande zikoze eki zimbuze okitegeera kati era byenkugambye nti mbakubanga nali ebintu byange mbifunamu bulungi nga muntu komedi waffe oba byali byakuzanyirira bya lusaago ayito oli serious ate serious ate omuntu ali serious mwana kujjamu mpali n'osigala bwerere namanya nti oli serious gugamba nti ngenda kwesimbawo nsazeewo naye kati ekikutima wa kikujjamu kyokka facilitation kuba otaba na sente zikola bipande kitegeeza togenda kwesimbawo kubanga tolina kati esira ngenda disa nnyo ku scientific eno ku internet mbere nga ngamba abantu biki bengenda obakolera kati nga kuba saa papa nnyo okuleeta manifesto yange bajja jibba kuba twalifulubyako manifesto emu way back nga twatandise tuyingidde ebyobufuzi pade namuga tigenda ku byobufuzi netukola manifesto yaffe nyini president Museveni yennyini gyakwata nagikozesa nayitamu yadde okulekayo akantu wasoma nayitamu bwe ku
owulidde era President Museveni manifesto wadde osala amagezi ne tiimu yo ne musala amagezi ne mulaba ngije munje tusasulamu olwokuba waabira lwaki mbawaabira owaabira ki omuntu owaabira kati gavumenti ogiwaabira otadde mu butuufu ogiwaabira otya obunyazi obukumpanya obubbi otya abalamuzi bennyini mu pulezidenti abeerondera tebasobola muvaamu era omulamuzi ye balina ne koodi zaabwe nga anaakusiba ate nga gooloopi agandika according to the penal code of this and this and that can say amount ya infragrant and delicto stoka gwe wawaaba omanyi abantu babasibye nga bebawaabye gwe gendako eruzira wakoleko research gendako eruzira ogosirika busisi n'osigala ng'okolima bukolimi oba n'ofuna omukisa ibula n'akuwa interviewinga n'okolimira okutanga nga President Museveni sala amagezi manifesto yaffe ogikozesaako nekolera sala amagezi olabe engeri kikolamu ekintu ekyo ogambe balina koodi awo naleta penal code ojja kukola oli bafuna gye bali abantu ajjako obuzinzi nagenda okuloopa nebiggwa nga nze gakoze eki ate ng'omusango gwefudde noddukira ddala bwe batebakusibye nodduka nabagaa jangu onyonyola ensonga eno omugaga gubaddeyo jangu ozigguse nabagaa nedda mubireke ettaka mulitwale nzikiriza ettaka mulitwale ettaka lyoyo omusajja amoti enyonyi eyasooka yali egenda London yeyasengo gye yabatwala yeyasookera ddala yakuyise etya of course kiringa bonoogamba muntu kuba kati ssaawa zino abaana nagana kati gye bali abantu eyo mu byalo nga mugamba nti ogenda Kampala ekyo tteeka tosobola kwebaka kuba kyali kyali kintuuseeko ng'ojje Kampala wali osinzira wa Mpigi Mbalala nali nva Mpigi nebagaa nti mugenda Kampala togenda Kampala tosobola kwebaka walina emyaka emeka bagaa nti mugenda Kampala nali mwana muto naye nga mbijjukira simanyi nyina ebintu memore yange nyina ebintu byenzijukiranga nti nga kuvya ddala nga ebintu byenzijukiranga nemukwavula kati omuntu okwavula kutandika okubeera nga nkola bwendi ntengerera nyina ebintu byenzijukira kati nzijukira era newabaŋŋamba nti nali kaana katono kamyaka ndowooza nga buno obeera myaka ng'esatu ena naga mugenda Kampala Kampala wawulirangayo ekyenjawulo ate ekikingo omuntu tomanyi ogaa nti nowulira nti this is the capital city ogenda mu kibuga Kampala mwamuyingira ssaawa mmeka nzijukira of course era misana ogenda olaba embeera nga tefaanana jadde ebiseera byaddalinda ati nezo taxi size ezaaliwo mwatambulira muki wabita bumatatu obumanyi nabulabako ati ababumanyi babumanyi ino tibulanze ndi makiwa kati tombuze emyaka obukozi bwokira nawe ondaba nti obola nti lisinsi bya 35 oba 24 kati obumatatu obwo mbujjukira nemuyingira ekibuga bumatatu kalanga ka pick up ka Peugeot nga kalina obunanga kanene mabega obutanda obugundi eno obutebe mabega mutula okumunda nga mwetunulidde kajja kuluguka kati nimukwe tosobola kwebaka mugenda Kampala uliwojiro banga olabanga ekola ki motoka egenda okuleka bagenda kuleka so ubeera olingizako ku muzaddewo tafuluma n'agenda n'obuuza maama omukungu kiki mbadde nnoonya akalobo naye nga bakumanya gyali takulese wamukonkona emirundi emeka mama gyawererako ddala akalobo nakakulagiridde dda olwo akalobo obuuza akakukyamiramu kojjo bamu okwetaawo kati ne ku nnyonyi bwe kyali batugamba nti first time ne padi fenna tuwali wakola ki mwali temutambula ate kino kyo kyali kuba twali bantu bakulu kyona kyona naye nga tetukikkiriza bacomedians nti ebino ebintu byetwakolanga abasaaga nga tumanyi nti bulifuuka n'omulimu olowooza ebintu bingi noga sina na degree ntiwona ne baprofesa ntagirinyangako ng'oggyeko biri ebyedda ebyamasomero byatugambanga mu kusomero kugenda ku airport mulambule ennyonyi zibabuuse nakati amasomero gakyabikola batujjako abajjako abaana baffe ssente nabatwala wali
kwero beach wandelita nabayingiza mu kinyonyi ekyo ekikadde abana nabagamba what is this an aeroplane get out osasudde emitwalo 10 guluza omwana agenda kubuka mu nyonyi bamwetoloozeemukko bamulage no pilot watuula biki aero beach enyonyi wali ozigenzeemu ne pilot watuula ebintu byonna babisokonkola mudda tewali ebyeti. So enyonyi bwetuuka mwalinya ya kiro yali ya misana mwava samekente by the way twagenda kiro twagenda bukyali batugamba enyonyi egenda kusitula saawa 3 banya nenga unatutunula utwali aye basi buli mwatunula bulube kwa twagenda group ewe twagenda banji njiko sengo yatwalanga ba artist banji bakubina omuntu asombi omu watula kudirisa watula wakati andi kati entebe yo kati gundi yo ticket jibaba kuwadde kwe kubera kati twatula wakati kudirisa tweliranye kwa sengo yagiranga nga bookinga ntebe mba group muba mwera muri wamwe mweriranye nti mutudde mwenanga mweriranye oba abalanga bali opposite nga mwera bakonga musolo okubanga munyumya bamutuka bagamba lulimi kyolokozesebwa kunyonyi obukozi kati kunyonyengera bw'omanya oluzungu lulala buba luzungu naye nga bumanyi kati tosooka bifaako osigala kati omulundi gwe ogusoose obeera ogamba bagenda okunzija mu nnyonyi eno bagenda okunfulumya bagenda kumbuza ebintu bingi buuloza bintu bingi otyanga bagambye nti balina tuyisaamu ate bagibasoke bakebere tuyimiridde tutya emisaayi gyaffe twalina STD bintu bingi byolowooza nonga bannange bagenda okunfulumya kati oluzungu lyobaobuyanga olwokuba obwongo olina byolowooza nti tokonsentrate ku luzungu luliku kati paka oluusi bakuyambako ennyonyi ezimu nga bwowulira olwo oluzungu balagana ebikola ku screen bakulaga nti omugire kimuba otudde nogiroote kuba kubeerako bukatuni nekatula nekagira kati omusipi n'ogutuno bali togulaba gutumanyi kuba emisipi gy'emmotoka gibeera bwegiti nogiroote ate guno gwa mu kiwato wano guno gwa wano ate bwemumala ogwesiba ate naguno eneesumula nayo yambirigo oba tobimanya ate nga kintu kyangu. Ani yakusiba omusipi omulundi ogwasookera ddala mu nnyonyi omusipi osooka n'otunula obeera bwoti kati oluusi obeera oluusi opposite obeera abantu bano abaginamu experience abazirinnyalinnya edda ate nabo oluusi nga bakumanyi aye akulaga nti tolina kyomanyi kati obeera oti omutunula olabe kyakola olwokulaba agiza ati naye n'ogukwata guyingizaamu nogira ati nolinda kati nobagala obenga kati wataba nwawo tuso okufuluma kinaabeera kiti kati awo nobanga agiramu oti nobigaana ate oti omugamba nti wayinzaamu oti ekintu kino tukikoze ti bakiti abakumanyi yamu oti pade mulagawa mugenda kati nolinda kati onokuluusa katonda nakuyamba nolengera wali ku screen nga akulaga nti akantu kasitule enyonyi yakuyise etya kati awo nawo mulimu n'aba Eagles biki firimu yali y'amaanyi kati naddala obuzibu alinga mugundi wano enyonyi twalinyako kwa yali yegumba kita Brussels SN Brussels ndoza Belgium ababirigi leta ababirigi simanyi kati eyo naye nga bakozesa ku luzungu naye nga basinga nnyo okukozesa ebinankani byabwe olulimi lwabwe olubirigi kati bano ebituufu nakwatamu bitono sontarmatarmadi sintarma kosmorodatasha intakarahama kiremoshitkatama simetormadi darenoro nti era nga bomanyi nti kuba obiraba oli kugundwa kulaga era nti tuula kakana ba ashas bajja kujja nagaba ashas bana abawala abakola mu nnyonyi babayita batya simanyi babayita hostess bajja kujja bakulabirire bakubulya ekyokukola naki byonna kati ebyokulya awo emmere awo bwejjira awo okugabula kwennyonyi betambudde kumala akabanga batandika obbagabula emmere yakuyise etya emmere buli omu yamuyisa bubwe buli omu alina engeri ebibabirako olubuto olwa lwamanyira matooke nyama bijanjaalo ebintu ebiri fresh n'ebiri bintu byobirada mu firiji n'otunula kanankaninga kuba omuwala ajja
beef oil anzoga katubaba kuyamira beef oil semenye bwali buli vegetarian nga bajja kuwa ebintu wato ya nyama bikyeri naye katate byayogera lulimi ki lunankani olubirigi so torma nende wako marasada noga kati marasada bambuli mwa bagenda kumpa masada kati nomugamba marasada na kuleetera marasada mulimu bumonde buliko obukuta kuliko obuntu bubisi obukola taddeko kuliko ekifiti ekitegeereka n'obuntu bubata omuzigo buntu obutategeereka kati n'obulya kuba byosabye nokulaba ate waliwo munno bamwadde enyama yenyini gyomanyi itegerekeka noga ate yeba yakyogedde atya kama okuyiga kutwala ddala ebbanga kubanzijukira twalina egundi nkyogera nnyo ne ku stage kuba nzijukira twalinyako ennyonyi yaba Egyptian Airways bintu bya Luwarabu mayinja yali aniranye Ronald Mayinja wa Golden Ronald Mayinja ne batuyisaamu awo bukyayi atuwa obuchayi kati nga kiri eriggwe oba oyagala amata bakuwa kasaketi k'amata waliwo obubalabala buli awo obukuwadde kati Mayinja najja asaba ki bamuwa cyayi omukalu najja akwata akaki n'akwata salads bazisaba mayonnaise n'agakwata n'aganyigira mu cyayi omukalu bwe kisoboka n'atabula okulaba mayonnaise gongera kwepangulula simata genge nemugamba kati jjuki yali akakola oluyimba lwolwo tuli ku bunkenke ffenneeyo nemugamba Mayinja okiraba obunkenke nti gobweteekamu nagamba ate kirimugamba ku mayonnaise binagenda wali bitedadayira agenda okwanika omukono excuse me ate nga ababibeera ku order bibeera kitegeeza nti omutogo bagukoledde ebintu byosabye bisigadde biba byabalala agenda okwanika omukono mugaa kkiriza amanyonezi ago ganywere mu cyayi kyaze bingi nnyo sitole empanvu nnyo kubanga omubalanguzi Amoti nsi ki gy'otannatuukamu nga yali nsi yo ya kirooto nsi okandabe nsi kindooza Russia sigigendangamu oyagala nnyo ensi zigundi ezo ne African countries ezimu nyagendako nandeko mu Nigeria ndeko nabe Ghana kiri kitya African countries ezo nabe ebintu culture byabwe ebintu byabwe biri bitya ne testing ko ne kumere yabwe African countries especially kubanga African countries ngenze ko mu ntono nnyo badde ka Ethiopia Rwanda South Africa ne kati waliwo ensi ziwandagadde omuzannyo guno gukusisinkanyizza bakungu ki babitiibwa ki mu ggwanga Uganda omulimu guno gw'okuzannya comedy baweererako ddala vice president mu Kenya abantu abamu jasigawo olusi nga temuwayiza nnyo kiri awo mukula president Museveni era nkutteko mu ngalo naneebaza muzannye bulungi nnyo naye nga era bumanyi nti si ekirawo nti omuntu akubeereko nti obuli awo abakukyaga nti kaka nkugire ki tebaba na budde nabo nga bobimanyi nabo balina bali mu nsi yaabwe naye nga baweeraweerako ba Amoti osoma ddiini ki nze ni Protestant nga tebanaggala masinzizo osaba misa ki of course mbadde nnyo kati ngeri gye tulimu entertainment nsabidde nnyo ewaka okusaba kugenda mu church mbadde ngendayo mu church ebiseera bijinga sinafuna obuvunanyizibwa naye obuvunanyizibwa bugenda bukuyinga na drive ebyaffe ebintu byaffe ebyebidongo nti ogenda noveeyo ovudde mu show otuuse waka saa 12 kati ogenda okusulawo omutwe tosobola kuzuuka ate church etandika saa 2 oba 3 omutwe ne guzitowa kati ngenda kuba na bayibuli yo ozuuka nononya ebyawandiikibwa aba notunula ku TV nomanya ekyawandiikibwa n'okisomako then nemuyimbayimbamu ne ku buyimba kuba abaana kuba bo babeera fresh bo bagenda bakola ki bo bagenda ne basaba naye gwe taata waabwe ekya Bible lunyiriri ki olusinga okutambuza n'okuwa amaanyi gundi Timotheo essula 2 baakanyirako okusatu ekyo kirungi ekikirizisa Katonda ayagala abantu bonna balokoke
lwe lunyiriri kwotambulira enyiriri nyingi ngenda sikyazijjukira olunyiriri olulala ne ndwerabidde sisita wange lwe yali ampadde ndusomengako bamwita mwazaalwa abaana bameka? onagamba nti mukaaga saidi eri neno bataano saidi eno 11. Oli mwana wakumeka? nze wonna ndi first born. Wonna ndi first born. Baganda bakwa dressinga bate bakuyita Amoti, bakuyita Alani, bakuyita Mujuni. Alani. Bakuyita Alani. Then kusomero bampitanga Mujuni. Kusomero. Then musekendo amanya negakyukamu awo. Kuba bisere bitwalinga myaka girya. Twazinganga ekimere baba. Ngolo linnya ki? Kati ngirinya bali kyusa bakuyita Saalongo Kalongo. Kuba walyanga emmere bbiri. Dabo. Omuzadde agenda okujjalula mama wange ajjaluma okunkyalira ku biddi. Abuuza Alani bamugaba erinnya balimanyi. Era yali addayo kati yali addayo n'ennago yange mali gyali andeetedde. Kati omwana omulanga mulindeeku ayinza okuba bagamba kuba nnyonnyonya banyonnyola ayi bwati bayinza okuba bagamba Saalongo Kalongo. Kati nagamba bannaayi sina saa bamuyita gundi. Somo ki lyasinga okukalubiriza ku ssomero era somo ki lyasinga okwanguyira mu secondary? Oluzungu lwalinga lunyanguyira mu secondary. Lwalinga lunyanguyira naye ng'ate disappointinga mwana mu results wano. Naye nga wano mukulufuuwa wano lutambula bulungi. Naddamu duwandiika wano mukulufuuwa zaalinga mbirigo. Twayogeranga luli olaba tamala emirundi alaazeeyi olisegedde olwo olwa bitamazire oluzungu olwo alaazeeyi where are you going? Somo ki lyasinga okukalubiriza mu primary? Mathematics okubala okwo kwatukalubirizanga nnyo ate ebiseera ebisinga nti nze ebiseera bwe nasomera mu secondary nti omusomesa ataasomesa okuba teyajjanga ku makya nga muli fresh yatajja mumaze kulya mulidde akatogo kati ne baba kaliko ebyadda mena kwekwasa kuba lwabajjanga era still ku makya naye nga kale olwo omanyi olubaawo atandika wano nga ataddewo ekibuuzo mu n'atandika nga abasomesa n'agenda kunabandika ku lubaawo nawasooka nadda wakati akyali ku nnamba emu ey'okubala kati wano mutandika muddamu mwenna. So when x when we mix what we find why ne muddamu senze mugenda mutambula naye kati mugenda munogokako omu kalagero otuuka nono wakati nga muna mugenda kati wasembera answer nagifunye mu baawo gye bisembera ng'ali bwomu nomba nebimu abamu agayiza agaana agagezi era nga galinga abiri gasigazza. What is the logarithm? Logarithm of this and nga mwe mwakivudde muddamu. Nakabuza, have you understood? Muga yes. Then mulinda results zigenda okudda era nga bwobimanyi. Amoti okuumya otya erinnya emyaka egisoba mu abiri nga liri ku mutindo ng'oli w'amaanyi nga n'abazaaliddwa kati bakumanyi? Ekisookera ddala ekyo nti okugezaako nnyo okubeera creative n'obeera ng'okola ekintu abantu kye baagala. Ekyokulala okwekyalenjinga n'ointroducingawo ekintu. Okwevuganya gwegwe. N'owevuganya n'ointroducingawo ekintu ekipya tekijjako abantu kye nagambye nti oyinza okuyiyawo ekintu ekipya nti weerawo generation eno endala enkadde etategeera kino kipya nedda mu kuvumirira naye nga gwe manya nti mbatadde mbavuddeko mu generation atategeera kino nze ngenze na bano abapya bayinza okukitegeera amangu. Ontega kiŋŋamba nti obutatya ekyo kubanga osobola okutya noga bwe naakola kino ate bano abantu badde bamanyidde wano banaakiraba batya okitegeera. So nga waliwo abantu abagamba nti osobola okugamba Bobi Wine asobola okwogerako Amoti n'agamba baka Million n'akwogerako n'agamba oyo omusajja Boogie Woogie yalinga ayimba. So people don't know badde balaba comedy neti bakola ki then bwe baddala wali oyimba then show them. Proof. Bagala action n'ogali kanyimbo olubina
baga wow da kitufu omusajja akola ki so kibeera nti olina okubanga oli creative we challenging nga ka introducing out kino ekintu kanjye kino ekintu n'abalala ba artists abalala ba comedians abalala kuba n'atandikira okitegedde mpola mpola bwe kityo ngeri yokka okwekumira ku ki okuumya otya erinnya lyo off date nekyazima ekyokwekumira kugundu tubeera professional artist nabadde olina tiimu gyokwatagana naye kuyambako kukwasaganya ebintu bino olina manager olina tiimu nga amalula we tuli munyamalula production tulina manager tukolera wamu ebintu byonna muyiye ekintu kibakumira waggulu nti obwongo bubiza okubanga buli stack somewhere ate kasoto naleeta idea kasoto buli stack somewhere kajegere naleeta kajegere oba muli stack somewhere mugenda okulya kapapali ate aleese eki idea so nakyo kibakumira kuki so okuumya otya erinnya lyo off amawulire gano amawulire agali date amawulire agaswaza kuba nti erinnya lyo tolabikira mu skando olikuumya otya okuba nti tewaliwo ene skando nti yabbye sente ene sexual scandal n'ebigwa mu kowere. I think of course depending on engage bakuzaamu bweba bakuzanga mu family yammwe temubadde mu bintu byakola buvuyo obwo kola bugundi mbwato bakutte obba oli artist ate bakutte kino ekyokulwana kyo biki ebyo bibula bakolo system baayo ne mbamu n'abantu nesanga n'okwerwanako omuntu ali oli artist ate yefula akwagala ennyo akwahago bakola kino langa akwata mu nsawo nowerwana kati nayagala olumu naffe tuwerwanako n'okola ki lwakuba nti olusi twabairawo kamera nowerwanako n'olwana n'omuntu oyo mwejjako mpola mpola naye kati omuntu werwana n'omuntu omwejjako alina kikyadda kukola kamera ngekutuddemu agwe serebu gwego bayitawo mu bintu gwokola ki gwe olwanye kamera esobola okutunamu artist ngaakuba omuntu oluyi mbagamba gundi alina olugo naakuba abantu biki naye nga nyakuso sensi omuntu alina engeri akuprovokinzeemu. How many times have you fought? Mitono because sometimes you need to think twice. Wasembayo ddi okulwana? Okulwana nti mu bikonde bikinze nakyo kubadda mu buto bwange nebe nalinga nsoma enwana yange yalinga ali nnyo mu bintu ekintu ky'okudduka emisinde wasoma ogira otyo bokyenya nenkuwa nenzirukako tate ogenda okungoba nga sikyasobola kukola ki si ebyo byalinga ebyo naye kati saawa zino oli muntu mukulu omuntu afunye ekikonde okujjawo ddala nga kubidde ddala noga kati nerwaneko ng'omusajja naye osobola omuga nti beetaaga kulwana tusale amagezi tulabe nga gitukola ki gitugonjola ensonga kuba tewali kitasoboka sometimes musobola okuba abantu banywedde omwenge nokulema okufuga nokola ekintu ate nkera nogamba nakoze eki so n'ebyo ebintu ebyekunywa ebiragalagala notasobola kwefuga nakyo kireetera aba artist okola kyokulwana biragalalagala ebijjako abantu wasembayo ddi okukozesa ebiragalalagala era biragalalagala ki in particular byewali of course omwenge gwongunywa ngunywa sigulinaku buzibu kuba asobola okugufuga akagambo kali nkagoberera nnyo ka drink responsibly then ekirala enjaga yo nagitya engeri gyebajogereranga enjaga naye kati still katonda kuba nayagalanga nnyo era owamanyoga nti ekintu bakyogera nenyangezeseeko ndabe saagigezesa kati baginsulako busuuzi ate bagimpera mu buugi ate si bbanga ddene nye emyaka yange zange 3 emabega wano. Ani yagikutera mu buugi? Nyina we nali mu kifo ekimu nyina ekifo kye nali ndimu nga baleeta flaska ya chai naye nga bagamba bakaita ka chai balina bakikola mu ngati of course njaga bagiteeka mu chai abantu baginywa ne bayisa bulungi bafuna appetite ne bakola kibena bigenda naye nga enoza n'enjaga eyo esimba mitwe so nze nanya buugi busera nembunya bulungi nga simanyi nti ki andi awona nensigala nga ndi steady njibu waliwo ne sauna nengerako ne mu sauna nenkomawo neyongera ku buugi bwange nembunywa nembumalamu then namala nensimbula emmotoka nyinawe nali ntudde ne bannange ngenda okulaba nga ningala baki endabirwamu enjawula ne bannange nga ndaba ndinye ensi gye ndimu kati ate nga kwolwo nyina sho
kati ntula mu motoka tugenda mu show mvuge motoka ntuka ku round about ngendo kulala njetolodde ogusooka njizeemu ogwokubiri nenjikuba ogwokusatu round about oli mu round wetolola nengamba kyekigenda mu maaso nenzira wabbali nensooka ntula nengamba kyekigenda mu maaso kati nali nyanda show yali Bulenga so round about yasinga yambonyabonya ye Busega wajetolola nnyo najetolola nnyo nensooka nzira wabbali nembuuza omusajja ekidde Bulenga kiriwa nangamba kiri kati nenvuga kati mukugenda nga mvuga bwenti nkugenda nga mvuga nenyagala radio yali erekana kati nga nyagala radio ekendeere sound nyagikendeeza kati nendaba nga nsaki endabirwamu gye nassa mu kifo ky'okukendeeza ki radio kati nenzukira nga kirabika obuugi buno bampadde babadde muki enjaga kati nenzikira nti n'omugenzi padde yaŋŋamba nti nanywedde ku caayi bampadde caayi naye ndidde nze neekomyeko nga yalina akaveerako omugaati gino eminene ag'enkumi 5 yanga bampadde ka caayi gino egy'enkumi eminene gino egya famire gundi nga mulimu toosezi naŋŋamba oti gulogo nanze ngulidde nze neesazeeko nenkolaki kati nenzijukira ebyo kati ngenda okutuuka Bulenga enjala ennuma nentuuka kase sente zange nanyiniramu ku sente zange ntuuka kasigire bookera enkoko ng'ekifo ekisooka ekyokubiri njimalawo enkoko gyabadde ayokya wasigalawo endisi kati mba ngenda kusigirya endala omulala abayokya kubona wali mumuwadde sente ze nenzijukira nga nina okwekomako naye nga enkoko ndidde nnyingi okutuuka ku stage nga sikyasobola stage njogera ebintu abantu ndabanga amaaso agabuuseyo agali mu bantu agabuuseyo bwe gati nzeso lyali myose n'okumyuka amoti bikubye nkati ngambula ddala mutuufu abantu boogera amazima ddala gikoze ki okwogera ku stage ono badde ayogerera ku speed yo gye bali okolera mu comedy ngenda okulaba njogera mpola akati ssebo ngenda okulaba omusajja agira ati nyumiza padde biki paati etuuka ebiseera balimu okwekalakasa Besigye nga bamukwata nnyo bukyebyo obaoka paati ketuzanya aka comedy nga nyina padde alina okujja nga Besigye wali Uganda one people bikiika nina okujja nga abapolisi muyooleyole okujja nga abapolisi njooleyole padde nga nsobola olwamusitula nengwa naye kigo ku stage nemugambira awo wansi nga nkubuulire obuugi bunkutte enjaga kyakabanteddemu enjaga ennina sikyalina kyensobola kukola ki kati kyasinga okunnuma nti show bweyangamba kati gwevaawo ku stage genda naye infact show era kyenkana ali ewedde kuba kekali ka climax olwava bwenti ku stage nenfuluma ebweru nenfuluma ebweru nemba nokulaba kizo nembanga endabirwamu eri evuddewo nembanga nkomyewo mu bulamu bwangu bwa ddala so that experience nengamba then sigisobola sola gitasitinga kati kubanga Katonda agimpisiriza mu buugi nkirabye Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli ne Amoti ombalanguzi tutuse ku nkomerero y'emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero ebadde na season 1 kubanga story empanvu bingi muva wala ali atya muva wala gyali mu America mutumiddeko nnyo Charles muva wala lajja upon yourself lastly nga tuwunzika obubaka bwo obusembayo eri bafaani bo aba New Amalula Production obubaka bange bwinza okuwa abantu bafaani bange bafaani baffe aba New Amalula Production baneete mukoowa yadde tukyali mu COVID-19 kyemmanyi nti ffenna tubasuuliridde nga bacomedians tubaweereza obuntu okwo mubufuna kasa mugenda ku Facebook page ya Amoti Ombalanguzi mugenda ku YouTube page ya Amoti Ombalanguzi bambi nebaza na Ibra ne timu yoyo najja okola nayo ne program yo baji mujogita extra digest kati wajitu extra digest bimbuza buza ne olokoso extra digest bani mugende maaso muwagire ebintu yaffe mu byagale bamba mugule data mba musobodde mutuwagire naffe fenyini butwa tuzemo performing mujje mu shows affe kubanga tulina ebintu bingi nyo tulina comedy gwe tuzudde muno mu COVID-19 buli omwenge gyayisiddwamu mu COVID bwamuyisizza tujja bizanya mujje mbirabe
then mugende maaso n'okulaba obuntu waffe mwe bali kutwagala nebaza tiimu yange gyenkola nayo manager Joshua Kasoto Kajegere Kapapali Small Boy bonna mbuyegala nnyo banne mwe bali kugenda maaso ne tiimu yange abalenzi abazina the Amarula Warriors tubaagala nnyo temupowa tugende maaso abantu bakole kuba enkola yaffe tugamba born to make you happy twazalibwa kubasanyusa tujja basanyusa paka last twali kuzikiza yadde ki mugende maaso tuwagira sebo nziddamu program y'omukulu ono bwogirabyeko waliwo abantu wali akanakani likinga omala okulikinga yongera gabira kuba no tobawa tuwemalirira sharinga niwe kaweereze n'omulala akafune tutambule buli muntu afune kuki kubuyi nono agenda maaso ne program yaffe extra digest akatalekeka abaana ba padde bali batyo omugende abaana ba padde abamu balina taata omuto ono yayine maama yayine maama gwengezaako kwasaganya omuto ono mpola n'ekitono kyemba nkolaki naye kati mu covid-19 mbadde nkyali mu nsasagge kale nga maama we akyatobanako kabebike okay yes omulungi atulaba tetugenda kubanga tusukawo olunaku olwaleero njala kwebaza atambudde naffe era nga nkutegeeza nti olwegyo badde osinzira okubanga otulaba tubadde ne Amot is a comedian, celebrated comedian and radio personality. Tuli powered by Isozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka era namba yabwe esimu eri wansawo. Still tuli powered by Sun Cargo Shipping Company bebatusobozesa okubanga tutuusaako program eno olunaku olwaleero. Njala kwebaza Idris Lukwago, Daniel Mugoyanga Kotedeni Tone Senabulya then nsembyeyo gwe mulungi agoberera omukutu guno. Thank you so much webali nnyo badde tukwatagana omulungi oguddako mbaagala nnyo obeere bulungi. See you next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obeere bulungi mwebale nnyo obuddemu. Nange nsanyusa nnyo mukama wange. COVID. See you.